kwa Hardcore Investments Limited. Kumbe bulijjo muweereza wa Katonda okitegedde. Yes. So olwaleero agenda kuba atubuuzaako atunyonyole yo omuntu aweereza atya Katonda the same time ate n'aba business n'abeera successful business person. Okitegera ng'ataluuzinze the kingdom of God ate nga ne Musa sigadde atambula nga tatunuulidde kibbo nga tatunuulidde kabbo tatunuulidde kiweebwayo endiga leero tezaaleese wabula ate nga yassa mu ndiga. Wow, musumba mwesa mukama leero tusese nnyo okulaba era njagala ngambe gwe ali ku BTM TV right now ngola programu eno ya Faith Life obulamu obw'okukkiriza call a friend kubira buli mukwano gwo nenga bomuganda we kubira buli omwaka kubire muna mugambe tenga bukyanga onoonya emirimu bukyanga onoonya okumanya olwaleero ogenda kumanya Katonda bamutambuza batyo obalansinga otya obulamu otambula otya ne Katonda ate nga okola ssente kubira muno oleme kusigala wekka oleme kubeeranga wekka gwafunyeemu mukama bambeera omukisa tusanyusa okulaba nnyo nange okusanga yes twebaza abakadde baffe yes musumba bya mukama amina enteekateeka ya programu eno ejja kwongezaako ku ddoboozi akuwulire bulungi twebaza musumba bya mukama yes olw'enteekateeka eno n'olw'okwolesebwa kuno amina tusobodde otujja otusobe naffe okubeera nga twogerako eri ensi eri ekyo mukama kyatuwadde nebaza nnyo kase okunyaniriza mu programu eno ekisa kya Katonda kitiibwa kya mukama bali ku Facebook mwebale kwekumira ku Facebook mwebale tubaagala nnyo balamusizaako bonna mwenna atulaba yonna gye muli bali ku TV n'abali ku Facebook Amen. Amanya mpitiwa omusumba John Hudson Mutali nga ndi musumba ate nga ndi businessman like you are a president to a certain company yes Hardcore. Ndi director wa company itiwa Hardcore wow. Business Limited. Company yenu jemula bawo ku screen yao. Etusaako obuweereza obw'okuyigiriza. Tubeera wano sibu tutambula ne Hardcore Company Investments kati abantu kati bamanyi tutambula naye tutya kumbe nyiniyo musumba. Amina. Amen. Ndi musanyufu nnyo kubanga olwaleero mpeddwa omukisa okwogerako gye muli. Wewaawo kati mukama kyatadde ku mutima gwange amina kakati musumba gwe wakikola otya onawe ena yakusomesa mwoyo omutukuvu gwe wakikola otya okubeera nga obeera omuweereza atuuse ne ku ddala ly'obusumba nga nti olina bizinesi kubanga ekyo tekiri so komoni tekiri nnyo komoni kubanga wakiri abamu bizinesi bazifuna abamaze tutumuka amaze kugaggawala nnyo nalyoka abafuwa asubula speya we motoka nalyoka naye nga kati gwe okikoze otya okuva wansi kisooka mbwe na byonna okubeera omuweereza ekyo nno kyatandikira ddala ku myaka gyange emito kubanga ewaka ewaffe bakadde bange basumba byankulamusizaako nnyo Pastor Kibala Gerald ye taata wange ne Pastor Ruth Kirabo era nga batandika ekkanisa mu myaka gy'ekinaana eyo so obuweereza busangibwa bayitayo Kibenge maokote eyo okyamaye mutamaliya n'ogenda mu ndi eyo so kati nakuzibwa nga nteekebwateekebwa mu kukkiriza mukama waffe Yesu Kristo so nenzijja nga nderebwa mpolampola bwe ntyo mu kuweereza so okutuusa bwe natuuka mu myaka nga nkuze mukama wange nenfuna okuyitibwa okubeera omusumba era nenfukibwako amafuta olw'ekyo amina weewaawo n'oyitibwa okubeera omusumba nga naye tonatandika bizinensi eno nga sinatandika kati ekirooto wakijjawa kakati ekirooto ng'ekyo ekisooka nze ndi entrepreneur okay. Wabisomerera nyinza okuba nga saasoma kukola bino naye nasoma entrepreneurship so ne mpulira nga njagala ne njagala nnyo okukozesa abaala oba boosi oba n'okwekozesa kuba banne ekirungi okwebegerako
obere bossi wo echo kya makuru kubanga omuntu enena ayina omuntu gwakoleera oyinza omukoleera miliyoni kikumi omwezi nakwaka emitwalo ataano naye nga effort gyotaddemu ngaate amaanyi gwakoze eki otaddemu amaanyi mangi okoze kino nakiri n'otuyaka so ne bwenagenda okusoma ku campus nze nagenda kusoma nga ngenda kufuna amagezi gakuteeka mu bizinesi yange ntandike kampani yange saagenda kusoma kunoonya mirimu so bwenamala okusoma entrepreneurship kati ate nenkizuula nti nina okusoma ate nina okuyiga gyebayita skill natandikira mu misomo gino egyabeeranga eri abantu abajjanga ab'ebitongole nebajja nebayigiriza ku kyalo nga nenyigira mu misomo ng'egyo ng'okozesa opportunity buli ezze nga nkozesa omukisa ngu nga jagala nange okubako nange kyenjiga kati nno tusooke tubeereko kaawo kubanga emirundi egisinga abaana ba Katonda tetutera kwenyigira mu nsonga zigenda mu maaso ez'eggwanga oba ez'ebyalo emisomo ng'egyo olusi gavumenti gyeteekayo oba organizations ezireese simanyi lwaki naye abaana ba Katonda tufokasinga nnyo ku church netubeera nnyo ku church nze ndi muweereza ndi 24-hour oba sima full time minister ndi muweereza omusomo guze gulina kumpi ne church n'otajja kane guba guli mu byalo nga bibiri ngaate gukuyamba n'otajja ekyo nakyo ndabanga magezi kusinziira ku ggwe kati kyabwesigwa kubanze kubanga nina emyaka 19-20 wajja omukisa gw'okuyiga nagenda nga nenyigirangamu nabanga transport namutekangamu egyo emyoleso nga ngigendangamu kugamba nga njagala nange okufuna amagezi nange mbyeko kyemmanyi nga nange kyange ku bwange yonna nga ngendanga waafe wano bwotatuteekamu transport tojja tusomesa abasinga wekyo wendowooza bwebateekayo omusomo oba ani nateekayo omusomo gavumenti ene tunagenda tutya tunatuukayo tutya ewali omusomo njagala kugamba ekigambo kino Evangelist Cafe okumanya knowledge bw'oba oyina knowledge oba oyina byonna byonna you have to invest in getting knowledge ekyandikibwa kitugamba nti abantu bange bazikidde olw'okubula okumanya kakati ate nti olw'okubanga ogaanye okumanya nange nkugaanye okubeera kabaka kanyongere kangaziyeemu kabaka kitegeeza kubeera na buyinza kyokubiri okubeera n'obugagga ekyokusatu okubeera n'ekitiibwa buli muntu yenna yenna anoonya ebintu ebyo ebisatu obugagga ekitiibwa n'obuyinza so n'olwekyo ebintu ebyo ebyo bifuna olina okuba nga omaze okufuna kye bayita okumanya knowledge knowledge yegenda okufuula yegenda okugaggawaza knowledge yegenda okuweesa ekitiibwa knowledge yegenda okumanyikisa ndi wano kubanga nanoonya amagezi I invested in getting knowledge so kati aboluganda gye balinga akeera n'asaba okusaba kirungi ne bwemala okusaba then seek knowledge amiina so kati nno nange nateekangamu okusobola okunoonya amagezi agokola ebintu ebyenjawulo kyekisobole nawe okunfuula omuntu ow'enjawulo okubeera nga olwaleero waliyo abantu abasoba ne mu kikumi ng'abantu abo singa mba nvuddewo basobola okusiraana nga they depend on me countrywide abantu bano nga amagezi ge nanoonya kati bwe nalamidde okulwange ate nga otandika butandisi ate ntandika butandisi kubanga gy'onootuukira eyo myaka nga gijjo ng'oli mu bukadde bwe budipendinga ku ggwe nga millions of people depend on you exactly yes ekisooka kati munaaye n'amafuta agataliiko kumanya anointing without knowledge nakyo obeera limited mungendalo someone without knowledge is a limited person you can't excel you can't go beyond
like everything limits you. Uli chedja chiku limitinga kubanga toina kumanya kumala. So seek knowledge. Nonya okumanya so that you don't go into destruction. Abantu bazikirira batya. Omuntu osobola okuzikirira eyandibadde omugagga n'ozikirira olw'obwavu. N'ozikirira olw'embeera embi. Yes, obadde okyagenda maaso ne nkutemayo kati nsaba otandikire waliwe twakomye. Obadde otubira wenyiga nga misomo bikibiki kati tugende maaso. Bwenajoyininga nga nze ndi musajja anoonya kye bayita okumanya. Ne kaakati era nakati nkyanoonya. Yes. Kubanga okunoonya tekukoma. Yes. Bwe nagenda mu maaso nafuna ekitongole kye kibayita Uganda Industrial Research Institute. Ekitongole ekyo nagendayo ne bongera okumpawula mu kutegeera ne nfuuka gwe bayita formulator. Okay. Owa cosmetics. Wow. Bulijjo bagamba awo era Hardcom company, Hardcom Investments Limited bakola bino na bino bakusomesa. They teach you. Bulijjo mbadde mbasinga kubalaga nti they can teach you. Mbadde sibalaganga nti genda ogule naye mbadde mbagamba nti bo bewayo ng'abasaale okusomesa. They can train you. Not only teach you but they can train you. N'oba ne skill ate n'oba ne baluwa eziri ku mutindo gw'eggwanga. Kugamba ebbaluwa zo si zakifere nga tetuzigenze wali omanyi bazigira ne bagira ne bakuwa ebbaluwa novaayo ne diguli naye nga tewasoma naye zino ebbaluwa ziri ku mutindo ddala ogwa ddala bulijjo mbadde mbabagamba mukama yeebale nti tukyaziza pulezidenti wa Hardcom Investments Limited ate director. Yes, sir. So bwe nayongera ne nfuuka gwe bayita formulator kyegeza nsobola okufomulatinga ene cosmetic product ne bwebeera nga yali gyeri neba nga ateberangayo abannayuganda ffe tulidde empaka naddala ba program enu kati ono waba ayina product gyandyagadde okola nga ya ku skini oba ya muviri n'agamba njagala nkikole nsobola okukozesa obukugu bwe nnina ne nfomulatinga product eyo netugikola ate netugitestinga ate nga nnungi kati natuka ku leve eyo bano banina nkovu mutwe okubeera nti enkovu oyambala nkofiira. Yes. So tuzudde okakugu kakensa omukugu kakensa asobola okukola product nobeeranga enkovu y'omutwe evaamu ate notaddamu kwambala nkofiira nga toli mwana wa buwala ngate nfiri kitiibwa ky'abakyala. So kati bwe namala okufuna obukugu obwo n'okuyiga nagaana okwetuulako ano ndali ku myaka emyaka 23 w'otandikira ebintu ebyo emyaka 23 nangaana sijja kwetuulako nina okukozesa kino magezi mukama wange gampadde mukama wange ganeesigisizza osoba ate okugyangamu ekyokulya ekinambezangawo n'abantu bange so nengenda nempandiisa kampani mwaka 2016 Hardcom Investments Limited kati gy'emyaka tuli myaka nga 8. Yes. Aha. Kampani etandika okufulumya ebintu bino omuli lotions omuli glycerin hair products body cream n'ebirala ne sabuni naye bwe natandika okunyumirwa amagoba yatandika n'emitwalo 6-7 bwagamba nti tosobola kutandika bana ekubira munno essimu atudde waka yamala okusoma naye alinze empapula ze yasomera gye baba bamuyita kyokka tebamuyita okumala ebbanga entrepreneur tugamba nti start where you are with what you have noba oyina kati emitwalo etaano osobola otandika oba otandika n'omukaaga oti omaze okuregisteringa kampani n'olyoka ofuna omukaaga gwo n'otandika. Yes. Mukama. N'okuwandiisa nawandiisa nga bwe nkola olwedde. Nze bwe ntegeera ekyokkola ntandikirawo ebisigadde ebinsanga mu kkubo nga ngenda. Entrepreneurs we start tutandikira we tuli n'ekyo kye tulina. It's all about believing that I can start. Okay. Starting kye kisinga obwo ekisibere kizibu. Nangaye mutwe omukaaga mukasaawo.
naye nengenda nga nziba capital mpola mpola nsoba ngona kufuna nga emitwalo ebiri ejja amagoba kati olwaliro nsoba okukola amagoba ga kakadde kamu at least sinaba kuweza bakiransi bawera makumi abiri sinafuna bakiransi bawera kumi na batano benguza products zange nina bakiransi balinga ndoza nga batano abali dependent naye nabamu yenza abasala ku but I can make at least a million profits per day. Kakati mukusomesa kwanje mukusomesa kati echo otandise echo bonna kiraba nenumirwako baganda banga abali eyo eyo baganda bange bwetukiza mukama ffe Yesu Kristo yes nga basabye basibye ngaje nabamu basomako naye kagambe ekigambo kino Oluganda kama ffe yali nga atonda ensi yalitondera ennaku mukaaga yamala ennaku ttaano ng'atonda ebitonde ebirala byonna byonna onaku olw'omukaaga n'atonderako omuntu omuntu yeyasembayo nga buli muntu kyajja okwetaaga mu nsi mukama yakiteekawo ate mu bungi in plenty katonda yamala kuteekawo buli muntu kyekyaleetaaga okweyambisa mu nsi muno n'alyoka n'atonda omuntu omuntu yajja ku n'amugamba abeere master. Yes. Amina. Amina. Mwazo teekawo omuddo. Mwazo teekawo ettaka. Yes. Teekawo ennyanja, emigga, amayinja. Ebintu bino ffe bye tukole era tubijja mu ttaka. Ingredients tuzijja mu middo. Ezimba sima mu ttaka. Yes. So kati ekyandika bwe kitugamba nti nno musabe muliweebwa ate munoonye mulizuula nti bwemala okusaba nga oweereddwa ate genda onoonye ogenda zuula kubanga amaze kolaki so bwemala okusaba ate genda onoonye ate bwemala okunoonya n'ozuula ate konkona bwotuuka wekiri tewombeeka knock that door it will be opened for you because you prayed n'ogera n'osasi abamba kumaku sitepu ya kusaba kukakoka yamala okusaba genda onoonye amina amen n'abaana ba Isirayiri baasooka ne bagenda ne baketta ensi mwe balaga yes bandigeza ne bagwayo obugwi naye bagenda ne baketta yes ne banoonya ekyo ate kye babasuubiza edda era baakinoonya yes kati baganda bange abo abandyagadde nabo okunoonya ebyo bye beetaaga webiri so ne ŋŋamba newaddeyo okubayambako okuzuula ebyo bye banoonya mu bulamu bwabwe obw'ebyenfuna n'ebyemirimu ekituufu ekyo omanyi abantu abasinga mu nsi bwe twali tetunnaba kujja eri Kristo twali ante bagezigezi nga era obw'oba olina ky'oyagala okifiirako n'okinoonya ng'omanyi nti abantu ab'edda nina abanyumiza nti baatambuliranga endongo ayagala ndongo waliwo omu sinawadda muvubuka yanyumiza eyewaabwe n'aŋŋamba nti nga basaabala ne mu lyato batolose ewaka saawa nyeeza ekiro ku nnyanja ne batuukako saawa mukaaga kati jjukira nti wakati wali kumpi n'ennyanja ate endongo eri eriko ng'osomosa ennyanja kati nanyumiza n'aŋŋamba olusi twatuukangayo ku ngongo saawa mwenda nga bukya ate nosanga ng'ewedde kakati natunuulira effort eyo abantu gye bateeka mu bintu bye baagala ate nga tebabifunamu then bwe tulokoka eno why don't we use that same effort okulaba nga we get what we want why is it that only a few of us be bateeka that effort mu nkola nagamba nga bwe nvuddeeri ne viga yange bwe nvuddeeri ne vibe yange wenti wengeno gisa that's how I'm going to keep my strength going on until I get what I want but we genuine Christo sigama we have to settle we just came to be humble like into over humbleness you do nothing that's what it means to inacho ogenda kola oroja kuba humble no you have to be doing something especially omwana akatunda kwango kuno mukisa guli ku mwana wa Katonda kama yebazibwe atulase yakulembeza Katonda mu bulambwe atachakulaga ne products agenda kubanzi kulaga kuwanu bireme kuba byakunyumya
nti yanyumiza naye tetwalabye tubere nga bye tuwogera nga twakoze nga twabira byekodda nti mutufu omwami yo product and pol naye tali mukuga amba nti buy a product which is also okay but is here to tell you how to work how to get money atenga you are a child of God nga twobye totunulidde offering totunulidde kiweebwayo oleme okuvuma endiga ezitawaayo but you work and you help your ministry. Okay, when you work with Tony Musumba, you are an evangelist, you are a prophet, you are what? You have to work as your ministry goes on in the name of Jesus. Yes, Musumba. Tugende mumaso. Wetuakomye. So, no Rachel. Omuntu ye naina aina amaka. Down to both nines, you are go. Nayenga toy na mulimu busakura bidaba makago. Ozo musango masu wa katunda. Bebu le tugamba nti. Oyo musajja tasua kura bidaba mumba ye. Mubinyo no kusinga abatakiriza. Ah, akakantu kabadile mu kama yeso. Nti yatasua kura bidaba munyumba ye. Mubinyo no kusinga abatakiriza. Kwa gamu ino kusinga aliye yali mukusamira ebibye ngata alabirira abenyumba ye. Bible tugambye nti oli mubinyo. Nabatakiriza bakusinga. Abate bakusinga. Bakusinga. Gwatasa kulabirira abana bana bo school fees bichi chokoli musabi nyo atero kiza nyo katonda. Ogendo vva ku church okusabanga nga abana bakaba. Eh. Bakaba enjala. Abano bambala bubi. Tosobana kusasula rent. Oli mubi nnyo. Oli mubi nnyo kusinga natakiriza. Badala tetuli mukusabula naye bigi mazima Bible ya bwetyo kwegamba. Naye bye bino wamanga bye wekwasa. Sasoma. Kituufu tewasoma. That is the fact. Tewasoma. Yes. Ekyokubiri sina capital. Chokusatu sina nyamba. Ebigambo iwa manga diye uye kwasa. Na ye, basiwa neba nyabu. Nero nize okuza mwa amani. No kwe encouraging. Nti you can start where you are with what you have. Nize navayo ne neyama. Nadala bo Luganda, abaloko leba nange. Abo boni nasalawo okwewaayo. Eriyo na makanisa agamu newaayo. Njafuna ya makanisa anga atano. Ogenda gawa emisomo gyabwe erere. Akotoko unonyi buononyi. Ebyo bwerere ze omanyi. Abantu be baba we ebyo bwerere tebabivali winga. Mukama asasire. Abantu bwe omuntu ojjo kwata omuntu. Omwe mitwalo 10. Whatever and I spend you. The amount you owe me, or more money, or would you value me saving. Oh, my sent and do you is a poor man you dick kills. Nay, yes, it's over a chore. So, watch it. I'll want to attach to Nati came. I want your value winger. Well, I have no block was a crystal when I have it called in a man again. What you come, Sarah? Naga jamu kati jizitowa ni mujetike mukoleche mungobere kakati impose offer yafe yawachi yata anagasoka foga basaries tugenda boa ku beinga ya wansi aha ata anagasoka niyo byobwedede mugenda bileka wo semba ku kubanga echi echinjogeze echo mpulira ngajala okuyamba abantu abali mu mubiri gwa Kristo obuweereza bwange obwo mpuli nabufula nabuweereza okuyamba abantu okubalemusa financial kubanga waliwo abalinga bwe nnali naye nga beetaga kuzibula bwongo katono nnyo bwe bati kuzibula buzibuzi bwongo kankubulire buli muntu yenna akeera kunoonya ssente ssente abantu bazikulembeza nnyo okay na yeye mungu kuchu sublamu wetu agebi intubi ebi intubi sato wetu agebi soka chevaita education yes choko kubiri experience choko sato excessive cash pulida omuntu avude na amatula milioni chikumi na sika mu business ne nezifa mu mwezi
kubanga abadde obwezi na cash talina education talina experience yes tamanjakola kati no je bali abali nga ina sente ze naye nga anonya mwazi investing tamanyo yoyo kwa naona waziteka yabisa wazo waziteka babubba akola losses yes kati nze nkwigirizo tukwigirizo omulimu hadi investment limited kwigirizo omulimu no gutegera Nebusoka kutuwa muno funda knowledge mu go give education first. Yes. Nitukuwa experience. Yes. Adide ne bonate ka musente zo. Muna ne kale mitwali 5 oba 10 yagenda ngajiza alanga. Ejiba de 5 mwako bengo yinawo kadde nga 5 capital. Wanga otadde sente mu kintu kyo mazo kutegeera. Kyo mazo somesebwa. Ate no funa no bukugu. Hadi form investments. Limited. Banono basali banange tuli wano ne president wa that company the same time man of God ya pastor is here to preach to us to tell us to open our eyes how you can do business the same time you are a servant of God oli musumba amafuta bakusondera busondezi mu church transport omala kuba agondi simu nokuba ku maduka g'abantu nokuba banange Neka kati mtakubu nubuze, you can even take this company to your church, bakutwala ne bakusomesa ne ku church, baso mulusomesa small groups. Muso mulu kusituka, munga ne musomesa small companies. So ina basomesa, abaso wane mkumi na batano. Baso boge nda wona wona, oso banga wanja gade okuyiga, nienga obera busy, obatu gezenga amuli banji, mwate mjoku suwa kujia, jetusangiwa. Tujja ne kwesiba afebyo nabyo na nitwayigiza awe nnyini we mubeera muli chokancho kaneche wonyisa ata abantu byo kunganya abanzi ate munno muone gukendera ndete example ntikatugemba nandi baddomu nganja somera kakadde bwe tuba abantu nga 50 tusomera bukadde 5 atawutinzo somera bukadde nga 3 kitegeddwa atani yo jogenze wala Tugeze nti next example nti omuntu maso emitwalo 5 it is an example ate singa bekunganya abantu abiri mu 5 ne munafuna emitwalo ebiri nga bali ku church baine bali mu kibiina kyabo munafuna emitwalo egyegi tusogeda ne tubawa network training yabwe nga ejudi nga mulimu tubayigiriza okutabula bayigiriza okupackaginga look brandinga ate noku marketinga ngoso meseza mingi kubwerere nze kati ndabye bwerera ubo omuntu omuwadde bwe buno bwereza nze buno mukama yagunti kanga ngo mugugu kakati okuyamba bo Luganda mu nsonga z'ebyenfuna abana ba sende zituyamba kezo gule ebikozesebwa yes nitugeye nitukola ki kale omuntu yekwase kirala gamba sente siza training nize muwayo za gula material oyo kubakozesa to train you olunakulwa lero zindikira ku message omwana nti mutufu okole de kya makulu program eno nze nakugamba je bayite yobula mboko kiza the faith life nti wotuna kujira kengalo guno omwaka oja kuba tusigadde kyekyo we always come here and pray for you we are your prayer partners Always come here and you share the word of faith, but listen to us today. We have come with both the faith and the business. How to balance your life? Ingiri joyiza, okufuna moko bokubu, almost kuwerere, basebo nebanyabo kuwerere. I call out organizations, bitongole bya government. I think we come and use this opportunity. Tugatire wamu ne Hardcom Investments okulaba nga muna Uganda ayambibwa mu bitundu byonna okwetoloola Uganda ndoza mutambula okwetoloola mu ggwanga lyonna wonna mu ggwanga recently nabadde bayitayo leader eranga training awadde okupya abakyala abadde nga 8 anabaddeko emasindi Kijura, Kasomolo, Chati, Masindi, Yonda, Chiku, Bebu, Lisa, Yonda. You never know to go now to a training out now. So, Mujim, the number is simple. 0789
Liquid soap, shower gels, hand wash, they are the vendor. I'm going to go to the hair conditioner. Utabulotia, ujwefunyo uzibu, benabio na mwebidi. Mwili mbulikatabu, kali mformulas, soba, ne makumi abi, different, 20 formulas, oh, in one book. Yes, yes. Katingo kwa la sabuni, we miti basop, ana formula soba, ne makumi abi. Zio na mkatabu mwezidi. Jio yaga formula jio kozesa. Whatever you need to make soap, whatever you need to make jelly, to make gel, everything. Yes. So kati kutabo nabo tuwina, nabo tumuambi se, ugenda kwe kwa sachidala, ugenda Uganda, ugenda kwe kwa sachidala. Oh my God. Nyo mula mbongu kidiza. Yes. Unu kubanga nabo, inamu na wakasente. Yeah. Tichu mbongu kwe nanga abana bonga baka haba. Mbongu mbongu nubota neka na emituwale satu, emituwale itano. Mbongu mbongu lotion is a habo. Nza siva ku habo, lotion is easy no. Is a habo, but I've got a habo. So, no, it's a yes. I'm to a sort of handicap. A sort of liquid soap in the Mola Bibidi. The question is to all the Saturday. The Mola Bibidi, you're not going to have a gentleman to all the Duda or Munana. Only I'm a banabaka to the Gamba big capital in the center of the Nazo in the Zotan, the Canas, Watani kila kubie waka vyoze ugule matiri yo akole vyo kule product umalo ukule sabuni kumituale jebidomo nebi umalo vichidomo chitunde jeji ulaba mwofu nye imituale vyo kumi mwochitunze etano kadewe imituale meka isatu chegezo uli imituale musamvu kati imituale isatu kwenye njikuwa so uli chezo chandika mwetu duka usewa wajuka na business chi. Ake obweta avuwe mbuli. Yes. Abantu basimula amayumba. Abantu boza amamotoka. Awasomela amarwali. Tuigiriza. Wale kudiso butu igirizo kola. Ndawoza nukoze ngoye. Olibu haba yoze ngoye. Teta kachitole. Yekagwa koze sani. Takunya na nyo. Ataba chala boze ngoye. Boza boze. You just soak your clothes. Ozinye kamo. Yes. Wageno tuko dukunya. Oluba deru waguba. Nga lutu kuzano kusinga powder, washing powder. Choka target audience. 100% the population in Uganda muna. Bona kweza sabun. Bona boze ngoi market wedi edi ready. Mdumo la bibiri mungo because yoko mituwale satu. Na kubiri si bibiri abi wedeo 2 days nga. Mituwale joku mijiri yao. So. Kakati muna Uganda. Alamputamani mumanya. Yes. Omoroko la alie yo. Nzuja kungamba. Omanyi, cost.
tuteeko ko kiite evangelist soda uyo naye otherwise tubaletedde okwahamu jeko sabuni bitye bilala hair products kano kachika yes kaigizo okola kubaita hair wash oba ye shampoo ba oba no hair wash mulala naye ali mu category ya shampoo amanyi bwe kibayita shampoo okwadinga value yes okay omuntu asobola n'okunaaza mu mbiri ze bw'aba ayinamu dandruff nga zimusiiwa tukolera abantu abakyala abo nga asobola okukola ku mbiri ze ng'aliwo nga tamazigirana mu saluuni ng'asobola okwekolerako ewaka ebintu ebyo kati ebimu ebizigo bino biringa ddagala kubanga kakati ndaba zimanye biwonya biki biwonya ebiyobyo embalabe yatumuyigiriza okukola ebizigo nga bikoze mu bintu byayina oluusi oli alina ovakedo nga mungi ewaka alina amapaapaali ge nga mangi alinawo ebigaji bingi asobola okubisaako value amenvu asobola okubisaako value n'abikolamu ate ebizigo n'abifunamu ssente mukama kwegamba ebikola ebizigo tubeera nabyewaka emiyembe abaana bazanyirako buzanyizi yes amapaapaali ago agabagoonoonesa ago agengedde ennyo tosobola kolamu ate ebizigo n'okifunamu ssente ate skini nebeera nga skini y'omuntu togyonoonye ogikoze mu kibala ng'okozesa bintu ebiri nakyo ate nga yesu omulina n'okusiiba osiiba n'okusaba ne ssente nga muwaleti mweziri bannange muweereza wa mukama bwebale kutuuka ku ddaala lino mukama tumwebaza olw'amagezi ge yakuwa n'ekisa n'amaanyi okubeera nga obulamu bw'abannayuganda obugenda bukyusa naddala abaana bakatonda kano bakayita skin balance body cream skin balance koka balance nga skin yo omanyi skin zaffe zanjawulo ogenda okulaba nga ate kuno mukono skin tekwatagana guno nina etama skin tekwatagana lino kaakati waliwo bunukano koka balance nga skin nebeera nga ebalance nga ate bw'oweereza katonda mukama yeebazibwe abaana bakatonda oli eyo tolina mulimu kyokka ogamba tolina ssente naye ng'osobola okufuna oyingiza omutwalo osobola okufuna yesatu this is how you can come and get skills n'ofuna obukugu n'otrainingibwa you even give out certificates so waliwo certificate is a DIT Directorate of Industrial Training tobudde buno omuntu yenna tuna ekirongole kya DIT gavumenti yakintroducinga olaba waliwo ekirongole kya UNEB nti abonabona abasomye abaana bano primary secondary UNEB yebakolaki yebasatifyinga tiwo kyebayita gavumenti kyeyaleeta bakiyita DIT ekyo buli muntu yenna bweba oyize omulimu ogw'omutwe okukolanga ebintu nga bino ebbaluwa gye bakuwadde ebbaluwa eyo ebanga eri mateeka era ebbaluwa eyo ebeera nga emanyikiddwa mu gavumenti nti ekintu ekyo bakisomera n'okifunamu n'obuki kati tukuyambako ne tuleeta aba DIT ne bakuwa ebibuuzo singa obanga omaliriza okola ki ng'omaliriza okuyiga kubanga kukuwa n'ebigezo n'ebigezo si bizibu nnyo kiri awo byanguubanga oba wakola practico ne thiole ne bamukuwa kati webakuleetera ekigezo ky'oba oddamu oba okimanyi kino wakikola otya ogambatabula paapaali ebigezo biri mu luganda n'oluzungu luganda oluzungu okitegedde ate tulina n'ebigezo eby'okonline singa obanga oluwala osobola okuyiga sagambe tulina ne gurupu ya WhatsApp eriyo abasomera oku ku bewangambye abatasobola kuba na budde tumusindike atera ekigezo kolayini nakifiringa tuntunda sitimu yaffe nakijjuza era nakiweereza netumumaakinga okay kakati kwata peni ne pepa bagenda kunamba kusomera enamba beba kati bwakuba akubira ba Hardcore Investments Limited baba obusikirini yo bulina kutambula nabo mwenu programu eyaga first life olwaleero olidde empanga nti omusumba ate nga atudde wano ate nga ye president wa kampani eyo olwaleero olina omukisa ogenda kumubuuza ebibuzo byonna byagala ogenda mukubira akusomese naddala mu abakyala abatudde waka mulina abaana temulina kyabaliisa baami ennaku zino badduka ne batatuna mabego basitandi abakola ati ebintu obulamu ne buvola omutalusa abaami baafiirwa emirimu bambi
natunya ngafumira yo kaba na wachili adda mchala temwe nabaleka mchivuga kwegambe bulamunga wabusinka na oliawo ni munyike toyagala na kuyika toyagala na kumanya kati lero kumanya koko nokutwale oleme kuzika bana bo nabo baleti bagige mwami akusomeza akubuli dewa na ganti jango mutubi yemukubira akasimo mwongere mugambe nze bwenti ne bwenti bring your children atagenda kubanga asomesa obona agenda bagata wamu kubajja kebisali nirenge ni omu byasasula obolese batano sikiru musasula byebimu you get so hardcore investments limited batambula ne program in your faith life yes mwele sawa mka byebyo kwegamba certificate zezo certificate kati njja kusaba ngeri mateeka bulungi All right. Yakusaba obulileyo mulokolawe bigambo bya dakikemu. How to balance this life na weleza katuna tinga bwakola kwango budde kwa fe butuse ku komerero kusigaza idakika 2. Abasesa onika ekyo kubiri. Yes. Nikulirako. Sura tugenda genda ku ya kusatu. Mudakika za fe 2 zetu idayo tugenze mu Bible mukama. Okay. Abasesoronika. Abasesoronika. Bebani abasesalonika esula Thessalonians ekisoka second okay chapter 2 chapter 2 verse chapter 3 tangia ku verse ya mukaga chapter 3 olunyiriro lwo mukaga yes. Era tubalagira abooluganda mulinnya lya mukama waffe Yesu Kristo mweyawulenga eri buli owooluganda atatambula bulungi soka wekomerekawo Paulo agambye nti tubalagira this is a command tabasabye kitegeza nsomero Paulo ali serious yes abooluganda baga tubalagira muli nyalyani ya mukama face alagidde muli mukama face Kristo si muli nyalye abalagira ki okweya bulangu wa luganda yenda yenda atatambula buki bulungi atatambula bulungi mu ngeri ki mbone wakubadde mu mpisa ze Mpisa ze baweebwa ffe. Mpisa ze baweebwa ffe. Waliwo mpisa. Abooluganda Paulo ze bali bawa bana abooluganda. Yes. Naye mpisa zino nga bazivaako. Paulo n'agamba abantu bano batambula bubi. Mpisa ze baweebwa ffe. Eri abantu abo. Yes. Mpisa kikyekyo kye bali bakolanga okutambula obubi. Tugende mangu mangu. Okay. Badde nnumvayo olw'obudde bwaffe kubanga buweddeyo. Okay. Tulinyiriri tulwa kumeka. Mubadde lwa mukaaga. Naye ne mutasoma mwende mweddeyo. Abantu bano nti baalinga tebakola. Abaganda bano baalinga tebakola. Era wansi amaliza agamba nti ataakolenga n'okulyanga taakoleki? Taalyenga. N'okulyanga taalyenga. Abooluganda obutakola musangire mukama waffe Yesu Kristo. Anti ku lw'omunaala olugambye sote tulyanga mmere ya muntu yenna yabwerere. Yes. Niye mukufuba n'okukoowa mukufuba n'okukoowa twakolanga emirimu ekiro n'emisana obutazitowerera muntu kumwe malirize dakiika emu tugale bano bebano b'Oluganda beabalinga betugoberera abatanzi kukkiriza kuno Pawulo yes agambe nyeti yakikolako teera ku mmere yabwerere lwaki lwaki owire emirembe okusabiriza Aha. Kama ndenja gira sabe gundi ampeye tano, ndenja kumpa yo mutwalo ekyo kibi. Nyo. Maso gamu kama Yesu Kristo. Ne Paulo agambye bobo okola ekyo bobo tambula bubi. Era aga Oluganda omuntu ono mubola mumubole omuntu oyo tatambula bulungi. So basema ne banyabo okukola abo Oluganda kya bwa Katonda. Yes. Mukama ffe agala oberenga oli musanyufu. Osoko tusake ekyo kwambala. Ekyo okulya. Yes. Ekyo okunywa. Awo kwebaka nekidala mukuteeka mu njiri. Amina musumba tujja kukomyawo ng'ekisa kya mukama waffe Yesu kikkiriza nsaba osibuleko abeewaka. Mbasibulako nnyo abatula wange na bonna abatulaba mukyala wange nkulamusizaako nnyo. Amina. N'abaana bange. Yes. Yeseza ne Ebeneza. Mwenda nabali ku online mwenda mwenda abage ntula mwenda mwenda Facebook yes mwenda mwe balo kubera nga mutulaba nako balero tumide ko nyende kutata wange musumba Gerald Kibaya ni mama wange Ruth Nanteza
Nemo namu na abuwa deyo wudde kulaba na kulwalero mukama akibabalire. Amanyi osigadde nga ndi musumba John yes. Hudson Botani. President wa Director Hadicom Investments Limited. Kola nokuyigiriza skin care ne hair care products. Wow. Twebaza nnyo Katonda olw'okutukyalirako n'olw'okutwongera okumanya okwo ng'abaana ba Katonda. Katonda yongere kampani yo gitwale wala munnayuganda ali eyo oba oli mulokolo batoli use this chance jangu omaffe twabeeranga bajagujagu we balanga ebintu nga bya ddiini ndala ate nga tetuliyo ffe twalumbanga kakati beera mugezigezi lumba basomesa omukisa guze gwe abaana ba Katonda nina watali mukulokole tali kijangu bajja kusomesa. Call the number on your screen. Waba Hadicom Investments Limited. Webali okuyamba. Owuli debiyo nasi. Jabi kudiramu. Encha wetuli musawa zizimu. Program wene yobla mwoku kizawa na Kutoban Center. The Faith Life Kutoban Center Level 2. Wasanga BTMTV Kampala Road. We love you so much. Stay blessed. See you tomorrow same time. Bye bye.